ebifo kubimu kubizimbe bye okulina Kaiza ne Segawa ngebizimbe bino bisengwa no mukisenyi era aluna yategeeza nga abatembeeyi bano wabawadde emyezi mukaaga nga tebasasula za bupangisa omuntu yenna yenna yeetaaga ekifo yenna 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 ajje ku Segawa tumuwe ekifo kyaweerera emyezi mukaaga muggulire lino ssente w'abatembeeyi mu ggwanga Ismail Mubiru yanenya gavumenti okubasindikiza okuva ku nguudo z'ekibuga choka nga tesose kubateekerateekera bulungi ne gavumenti olaba yalemeddwa kya wekigamba nti kulirao naye nga buvunaanyizibwa bwa gavumenti olaba omuntu wa bulijjo avuddeyo ku kintu nga kino olwero minisombezo wa Kampala Christopher Kyofatogabye Kabuye alambudde ebizimbe bino okola bengera abasobozi b'etisiteesemu era bingi ebifo bisangiddwa nga batembeeyi abamu batanisedde okubyekwata minisa mukwogera kwe akakasiza nga gavumenti bwegenda okuzza emaali abasuubuzi bonna ebadde yawambibwa KCCA singa bagondera ekiragiro ky'okugenda mu butale n'ebifo ebirala gavumenti byebawadde okukoleramu omwana bw'omuvunaana na takyusamu era bw'akyusa ebiseera ebisinga abazadde tugamba omwana n'omuwa ekirabo okumwebaza okukola ki okutegeera so ebintu byabwe tetulina kye tubyetaaza tujja bibaddiza ne tubibaddiza mu mbeera nti musetolinze mutulaze mukakanye we mugenda azemu okulabulawo bonna abakyaganya okwa mu kenguudo nti gavumenti gwenaakwata wakusomesebwa essomo abawala kwe banaalabira saagala kuddamu kulaba muntu yeeyita mutembeeyi amenya amateeka ku kkubo gwe bw'oba toyagala kugenda oba ng'owulire ekkubo likutamye toligendako ekisinga obukulu tontwala mu kukemebwa tetugenda kuwumuza mulimu guno ekibuga tulina okireka nga kiteekebwa ekyakiteekerwa okukola ajaluna Segawa agambye nti kino akikoze okukwatiza ku basuubuzi banne basobole okukyusa embeera zaabwe okumala emyezi mukaaga nga tebasasula kubanga naye gye yasookera bakolera bwereere okumala emyezi mukaaga amasannyalaze amazzi security kasasiro byonna byonna bya bwereere ssente w'abatembeeyi mu ggwanga Ismail Mubiru akooda abatembeeyi bakulembera okweyunira ebifo bye baweereddwa tulina woofiisi tugenda bawandiika era mufune ebifo tulina gwe tusasula mu kiseera kino twale mutembeeyi akkirizibwa ku nguudo za kibuga era poliisi erabudde oyo yenna anaakemebwa nazza emaali ye ku nguudo z'ekibuga Kampala naye olw'embeera eyo tukitegeddeko nti waliwo bannabyabufuzi abatandise okuba nti bwe beeyinira bano abantu okubaleetamu embeera ey'okuba nti no balaga obutali mumativu tulaga obutali mumativu kirungi n'okulaga obutali mumativu mu mbeera ey'okuba nti no oyonoona mu mbeera ey'okuba nti no omalako abalala emirembe nakyo kiba si kirungi posiano mukibi BBS Telefina Gambuuze